Jangu jangu jangu. Lumupadi. Si nkambwe namwe mujje. Kati mudde sayidi yeeno gye bali. Bayizi ba Kaddugala Senior Secondary School e Kaddugala mu kibuga Masaka abaayise obulungi ebigezo bya siniya fo bakwasiddwa ente bagenda kugyokya bagiri oba banaalunda nnunde ye vayibu eyo. Mwebale kutugoberera ku YouTube channel yaffe Erisa Nicholas Ssekitendo. Aha, bagitwala wa bannange? Bagenda kugibaaga. Aha, babaaga yaaki? Bagenda kugyokya. Eh. Eh. Okay. Nze mbadde njagala bya Ah, byebyo saawa ya kugirya baana bayise ebya siniya fo. Oyo ye mukungu Tomusange Kayinja Ssaalongo naye entujjo yazeetabyemu. Lwaki nti olaba tubawadde ekirabo eky'ente nga tubakulisa era n'okubeebaza ku ebyo bye baakola obutatuswaza. Ku baana 284, abaana 283 baayise nga bayita mu grade esooka, ey'okubiri n'eyookusatu. Ensonga lwaki ojja kulaba nti abaana tubayise bajje bawe ekirabo twakibasuubiza nabo ne batukakasa nti nno bagenda kukola tebagenda kutuswaza. Twagala okubeebaza ennyo n'okukubiriza abaana abali mu siniya ey'okuna ne kiraasi eziddako nabo bongeremu amaanyi oba oli awo omulundi omulala kijja kusingawo. Ne tusaba abazadde nti Kaddugala bwe baali bagisuubirira mu myaka egy'emabega yavaawo. Ensonga lwaki olaba nti olwaleero buli kimu kyonna kipya ne makisi mpya. Bongere okuleeta.